Enkayana zino ziri muna mwezi zoni njeru West Imu njeru municipality nge take ikanilwa okuli na mayumba liali ya mugenzi Jeni Babita na Ozantia. Chigamu anti mugenzi Babita ekifo kino ya chigabira abana bo okuli Samuel Wesinge, Dina Nantongo nelake Rinampera. Okusinza kumugambe biiro mkubakayana nyabwe Nantongo ya tunde uwe kojawe Samuel Wesinge uwe na agabira wa mutabani uwe sechitoleko Wesinge. Atenyabwe Nampera uwe na agabira wa abana be okuli Balo Opera Getru de ne faith ngabane oyimo ayagala kutubba buku amanye kitufu yovude ko kojawe sechirole konti yaleke ibintu bya kitabwe na wambe bya nyabwe ngagama anti mali ya sengawe yali yakikera na abatwalani mu koti yaleke ibintu bya kitabwe yajyo ko basengawe yali ali control nyanga tatawa kati wa sengawe ali control kati wa kuzi namwe bintu yabye controlling kujja kokuno ngabiri mu nyajja no ali 2018 koti yasokero wake mukono yasala omusango ne gusingisa se kitoleko ne mulagira sulene ngasi abukadde 13 okusinda 10 mateko abawo abiro ajima bitege ovva mu galisonga ni Kampala Advocates okugenda mu koti ento e mukono koti yasokero wako ya grade 1 mukono mukuru se kitoleko bamutuma obujulizo obulaga nti takali no litie nti oba lyakikakye nti era ya musika w'ekika ekyo era alivunaanyizibwako ne batuma naye abawawaatula ne babatuma obujulizi obulaga nti ettaka lino lyabwe mukulu sekitoleko teyaleeta bujulizi mu mateza kkooti wabula abawawaatula baaleeta obujulizi nga mwe muli n'eddaame erya maama waabwe obwalaga kkooti era ne bugimatiza nti ettaka eryo eryogerwako mu buyiko lyabwe. Sechitole koti ya matina ansara ya koti na ajulia mkoti ya nkule mkono wabula ino. Tite ya genda yuko wabujulizi omulamuzi wa koti David Matovu. Omusango na gubanga 12 omwezo gomwenda omwako gwede. Okuvolo ntipa na mateka bagiziza kukua sechitole kempapula za koti ya zengasi na azebalama. Ngaje uvude kubu ya balaba ya teka kukula tuende kanyuma. Mugambe bira alajende bichikwata kwa kumuyamba kokojjabwe aleke ebintu bya kitabwe na wamba ebyanyabwe byaleka abalamide omuli ne nyumba bonga abana jibazimbira nyabwe ufetwa jezimbira tagizimbira nyafu yajuwamba kati ajiremeddemu tusaba obwinza batuyabe tufune obwenkanya bwatuukiriddwa ku nsonga eno sekitoleka kkiriza ng'emisango bwe gyamusinga mu kkooti wabula teyamatira era nga tayinza kukwata kiwandiiko kya kkooti kyonna bwe nteekamu apiiru ate nagenda okwewuunya bo be batambulira ku apiiru ate be bansavinga ne neebuuza nze nannyini apiiru nze gwe bandikubidde essimu ne mbasavinga ate bo be bakola ki be bansavinga era nagaana obikwatako sibikwatangako kisaba kkooti emuwe ebbaluwa ebezimukwata kubanga kati tulina kyamukola. Ivan Lubega yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.